Mbalamusizza mujje baleko gye mukwasaganya obulamu bugamba ki mbatumiddeko. After a successful trial and qualifications eza mutabani wa Bebe Cool amanyikiddwa nga Alpha Thierry na qualifying ogenda ku under 20 hippos timu ya gwanga mwabitegedde. Which was very good. Wanu kunsonga okwongera okujjuza ku nsonga eyo twabyogeddeko. Njogera baka kasa I got very good information from tata wonu mu omwana omu. But ebintu ebimu tebijira ku silver plate. Mutabana Bebe Cool okutuuka watuuse lya so many things ebibatadde nawuliddeko omwana ayina bakoochi basatu. Abaana bakoochi aba training oyo omwana bali bameka basatu. Bwe nkubulira sente zebamusasula buli wiiki omwana okubeera physically fit n'okusobola okusamba omupiira. There is too much money there. Secondly, nga sinaba kugenda wala baatandise okutunda ekyo kasokema weisonga then tugende kubiddako. Ntegeddeko nti omujoozi gw'ono omwana baagutadde ku auction. Omujoozi ogugwa ennamba abiri waviira eyo mu ndiba gye basamba kati gugenda genda ku auction. Nga bw'olaba abazungu abo babikola nawulirako guni stocks za Michael Jackson bazigula wanda wansimbi. Okitegeera omwana ono okugenda ku Hippos Uganda Cranes. Actually, it was a very good PR stunt. Yagenzeyo on his merit. Na ye yabade PR stunt ya nungi. Okutunda team ya fe ya Hippos. Nkubuli la mazima. It was a very nice kakodio. One, abantu banji dishuwa mbaite mmanyi Yugi Hippos. Okujaka abagobiri mpira. Mungamanyi team ya nkuru. Ula ngatemanyi tolo under 20. Echo kachokechokecho mwana okubanga yagenze mu under 20. Banji ba switchinze mindset ya weni baje tululiza under 20 ya fe. Yagenda performing etia. Mutabani wa Bebe agenda kuteba golo mmeka. Biya badakola binavayo. Abantu banji bagenda kutunulira timu yeyo. One, bagenda soka bagale babadi mindi baje kumutunulira bamukolokote. Singa na bata performinze bulungi. Two, abala baje kutunulira ngaba bagizi ba One Bebe Bantan of course. Abamuhagala, abamuhagira, they will switch. Bonna batunulire timu yeyo. Kitegeza akinti, timu ya fair under 20 efunye market. Mwaba bagala timu yeyo, mwaba bagala Bebe Cool ngo omuntu ne mutabani we. Ne mwabo abatamwagala abandi agade bamukolokote to prove him wrong nebirala. So ekyo kyade kirungi nnyo timu yafunye ekisooka erinnya mu public. Banji nnyo baategedde nti timu ya Uganda Cranes gy'eri ento kibaite kola ki kitegeza olwedde publicity yayiseemu teyakomye Kampala wabula yayise buli wamu. Ye mutabani wa Bebe ali ku timu, mutabani wa Bebe ali ku timu, fena tugenda kola batimu eyo lwa nsonga eki kumanya performance ya mutabani wa Bebe. Kitegeza ki nti timu eyo egenda kufuna amaanyi wano ku ggwanga n'emipiira gyegenda okyaza wano eginajja singa tebaddeko video ono okukasa timu ya Uganda ya Hippos ebadde egenda tuuza abantu bangi either erugo gwe basambira oba ekitende ku St Mary's. That's one. So ideally kula famire nga bo bafunyemu then kula timu nayo yafunyemu because yafunye publicity netutumu. Kwabaddeko ne mutabani wa Kenzo wabiona okuva mu big talent naye yayiseemu. Loka focus ate sisi kutumia nyo mtawana wa Bebe. Seka nyo mtawana Bebe mnyo mpira. Ama nyo mpira kwa badasa ambila mtimu. Iba nyi. Aba dasa amba ni Mujibu Kasule. Mtimu ya Mujibu Kasule. Pro lai. Chita uji ya mtieka. O chita gira. Na udeko ukusinja kuchina teke dengo ono mwana. Mkusoma kwa aba dasa kwa akoma sawa kumi na chitu undu. Kani imagine strategy yao. Nga nasoma una kunamba. Eda chika na mutano bazimu wa bulitu. Naku. Atuwe inge. Because atawe na chakulachi. Chale ingira. So. Omujozo ugo. Aba wagira Gagamel, abaagaliza Bebe Cool ebirungi, abaagaliza Bannayuganda ebirungi. Nga tufide kati politics gombera mori uwe jijio wati uwe warate gire kikabulungi. Nga tugenze kati tufide mbia politics katuli ku Uganda level. Kubanga Uganda Cranes fene tugatanga Bannayuganda regardless yellow, regardless blue, regardless ehani. Omujo zogo mugugule, mugujanja waze, elajazeo wene fuluma namba makumi abiri nkakasa mugende ku market mulengeze omwana mujigule omwana afune tutumu kuliko sali obo kitegeera sha 20 yagenze na auction iyo jage no kubira
theni abasigadde mujigule ono mwana okubera ku team chigena kuyamba nnyo okujja talents endala luji ni publicity ndiye ebintu bikola ki so tujja kumula masa nga bintu bingi byagenda okugenda musinga talenti enese langa etambula nga bweri nasigala ku red track so mujozo ogwo mugunonye mugugule musupporting talenti eno ebintu bitambula nga biri steady omujozi guli ku market we expecting abagala bebe cool n'abagala Uganda Cranes n'abagala mpira mugulo omujozo ogwo ate ekintu kitambule nga kiri mulala obwo kitegera nze wa Emmanuel.